Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyo kula bali kubukede TV. In your program akabi nkana kabele bura Sunday chilo sawa town nechitundu. Okuluka sawa mukaga nechitundu. Kabele o chilo nyo ni omuntu wa sigala kona agama kankarabi. Kandabe nsonga zino. Mbanudi ni ntege ntula obu bura Sunday tuogira kunsongeze nja walo. Mbeda mwe vyo vofuzi, vyo vulamu, vyo njigidiza. Nensonga za feza omuntu wa bulijjo ezitukwata kezo. Esawa no wenjogerera Uganda etabuse. Emyaka gigize gitambula neggwango nensokulaakulana abantu bagenze baggwaamu ensa. Abantu bagenze baggwaamu ekisa. Omuntu atemako munno omuntu n'agukwata n'agukasuka wali n'atambula n'agenda naye bakanga talina kyatidde. Eddo li yalowoozebwanga nti bw'onotta omuntu omutwe omulambo wo oyo omugenzi ajja kululuma ofune ebintuntu. Ebyo tebikyaliwo abantu tebakyalina kibatya ajja n'akutematema olumu nsonga ki byattaka bakazi mujja wa muntu omwana wa mujja we bizinensi bujja ettima obutima ababbi kugamba ensi n'ekubuza n'ogamba ekisa kyalagawa era omuntu okutya kwagenda luddawa ye proga kugenda okutambulira olunaku olwaleero nga mu studio nyina omukyala Sophia Namutebi. Sophia Namutebi ono mumanyidde nnyo mu linnya lye liri erya Mama Fina. Mama Fina. Wanji taata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyi sokola wako. Nani nsanyi sokusanga. Tunula mu kamera yo obuze ku banna Uganda. Abanda ba balungi mbala musiza nnyo na ddala kubukedde TV. Ntusa okubebaza na ddala abasiramu okumala ke kisibo. Amina. Bannange mwebali kusiba. Wadenga chibaka katako n'ekibadde kya muwendo nnyo yeerekereza abamu bagirya mu nkukutu ne baba nga balaga nti basiiba nga tebasiibye mwebale nnyo mwebaire ddala ntuusa okuyozaayoza abo bannaffe ababeera ku Bukedde TV ne mukoppa enkulaakulana ne mukoppa okwagala okukola ne mukoppa ne mumanya nti omuntu okutuula ewaka si mugaso omuntu okufuluma ne bakulaba ng'otuuyanye gwe mugaso kubanga mujje ekikumi ekyokulya nti abantu munsi muno tulina abantu abaagala batuule bafune SC naye nga ate obutuuka ekiro kijja muleetera okuyingira mu mbeera endala gy'atasaanidde naye ate eriyo omusajja omukakaalukanyi akeera ku makya saawa 10 n'ayingira owino n'ekigaali kabe kasinge n'ekigaali takirina naye n'ayingira owino n'omutwe gwe ng'alisa omukyala we waka n'abaana ne yeetikka ebifuluusi ndowooza nga 10 n'ebyo n'atuuyana nnyo bambi n'ayogererwa oba n'asekerebwa naye bw'abaddayo ewaka aba n'akaveera aba n'emitwalo 2 mu nsawo ono omwana w'omuloodi asibira empale mu kundi n'aba nga ye talina ky'agenda kukola ekiro beebo abavuddeko okutawanya eggwanga lino lye mulaba eribonaabona so oyo akola ennyo naddala afaayo kuba nti obulamu busobola okwambuka mu maaso oli wa kitalo nnyo otandikise nga oyozayoza abasiraamu kuba okusiiba kuba kwozayoza si kukulika era nkwagadde nnyo birambise bulungi mama Fina wasiramukira ddala ebintu ebyalinga ebyokusaaga anti omanyi abantu balina endowooza ate etali nnambulukufu kansooka ennyonnyola batuwuliza nawe n'odiini omumanye Namutebi mukyala abaddewo nga atambulira mu basiraamu ebbanga lyonna ekisookera ddala Mama Fina omwana we gumwira Fina ye Safina si mukatuliki ye Safina si ye Josephine nedda mukwano ye Safina first born wange first born wange Safina namuzaala nina emyaka 18 Mama Fina wali tonnajiweza 18 nali njiwezeza taata 18 kuba yawezeza emyaka ago mukulaba muwala wange first born kitegeeza nti emyaka 18 omuntu okuzayiramu omwana nga muzadde mu dini ya Bisilamu in fact mu tata wange yalwana nnyo nga tayagala mbeere n'abasiraamu kye kyavaako kuba nti saafuna na chance kubeera na mwami wange oyo tata wa Fina nga tayagalira ddala abakatwiki n'abasiraamu bamanyi empala nayine olutalo naye nafuna omukisa nti famire ya Fina nga nsiraamu nnyo eyagala ennyo obusiraamu esomesa obusiraamu ne bagenda nga ba bansomesa obusiraamu kyeki amateeka g'obusiraamu ge galiwa enjagala y'obusiraamu ogoberera otya omubaka nabbi bye yateekawo ogoberera otya amateeka ga nabbi ddi lw'okola ekibi ekiyinza okukosa obusiraamu
diro we kukusa nokole kinenga kimenya mateka ga busiramu ne mu miyaka 18 ejo we nafunira omwami wange ali okunzalamu omwana we Safina omulezi wangu oyo nti nalindi musawu omusawo oli omusawo owe kinansi mwego mwogera ku gwe mumanyi mama Fino owe mbugo mama Fino wa omulogo kungu walwe yagamba nti banange nze ntia mama Fina nti mama Fino ogulaba bomulaba wane Kampala ngo yagala kukakasa gwe gende Japan oyite linya nti mama Fina oja mulanga kuti owo kiraba nange nyina abambuza nenurudini oli muzibu obera n'omukazi oyo omulogo omulogo kungu omusambu amajini ne waluya ngamba nti nekusimbagayo nakuwa sente ebitega ebyerere ebitega amajini amerere nene webuza nti emizikiti gyazimbye amakanisa mama Fina gazimbye tebagagana gayi amataka gaguze mama Fina atari ku busa onurudini ngabutandikira wa kitawe Paulo Mukalazi nze nudine kya obudde bwe namala mu butasoma bwange kubanga nali kyekala ndi mfuzi mama ange eri mukyala nga mugaganya yamba abantu ayagala nnyo abantu mama ange bw'amala okufa mu 1980 ebyange obyakoma ebyokusoma naye nga ndi mukyakusatu nkulaba kitange omugenzi Paulo Mukalazi nga alina abaana abasukka mu biseera bye baali basukka mwanamu Anamu kubanga wafiride ngali mu nkaga mwabo bemaso okumanya kebisere betwaso okumanya kebisere ebyo mama nkaga mubana teyali mugatte bebasajja bebaita abasajja bedda otyo bakubana abasajja bakakati abagwa mu bitanda ne omusajja tata wange yali musawo wa kinansi nze we natukira okuzaalibwa nga muzeeyi amaze mu busawo emyaka gisukka mu asatu nze mama Fina natandika okufuuka omutemi w'eddagala mu maka ga kitange Paulo Mukalazi njagala abatuwuliza bagimanyole mugigattagatta muwulira wali olinirwako emmandwa wali otunda ddagala bw'obanga owuliranga omuntu nti musawo wa kinnansi toyanguyirwanga mangu kuleeta mmandwa kibalowooza nti bw'owuliranga omusawo w'ekinnansi kubanga mama Fina tabeerangako ku tivi oba ku leediyo oba awantu wonna nti ayagala okusamira lwali gyangu kankwe ekyokulabirako tinze wange mama Fina ayagala okutereeza empewo tajjaayo ewange mama Fina ayagala okuwanga amayembe tajjaayo sibikola okuva lwe natandika okubawunduza bampuliriza n'abandaba mubadde mukimanyi nti mama Fina woba wa lubaale njagala kusamira njagala mayembe ewa mama Fina tolinnyayo ewa mama Fina walinnyibwayo oyo alina ekizibu kyamajini gamutawanya ebyokola bintawanya lubaale w'ekika ebintu binneebakako binkozesa famire yonna bagisiranya agantu ngaago mama Fina gwe mulimu gwe n'akuwa eddagala ebintu ebyo nebikuvaako era bw'obanga olina empewo manya nti bw'ona agendayo era zijja kuvaako banga waliwo yajjayo n'empewo n'odduka nati zisamiza lubaali nina omukyala yajja kuwano nga ngamba nagendawo nentula kukaya waliwo kukisenyisenyi balimba nanga natulawo nandaba nga ateze muntu asembayo nti ndi mukyala muvumu kubanga ndi sivinga buli muntu yenna owekikirwa kyomanyi nti mu Uganda yonna bw'oba oleesa abakyala webayita engwangoli kyevula mbalemye okutegeera muŋŋamba mama Fina oba majini mama Fina oba ali kino nti nze awali ekinene wenjagala awali ekinene w'ogamba nti amajini gazinze wano galemye wenjagala awali ebifaanana bitya nti bino bifaanana bitya kubanga kyenjagala okunnyonnyola n'odiini nti nze nkuza obulamu bwange ndi musawo era senga obusawo bwali bizinensi ng'omuntu awaagalamu ssente sayana nabuvaamu kuba sikyanoonya ssente ndowooza naye mbadde mu famire ya mwami Mukalazi nga ntema ddagala eddagala eryo ngoga nti genda enakatyaba genda enamukupa genda ekyabazaala genda ewalubira tema eddagala bweyitirire ete era nze bwe nakwirange watata ngaolaba nti bagamba nti kwata eddagala lino likole bw'oti lino liwo omwami we bw'ati lino ate nga n'abasiraamu n'eddiini endala zonna zibeerawo muzeeyi wange yali mujjanjabi era naye ngaali openi nga bebuuza akola atya ebintu bye amaanyi ga agakozesa atya naye nga sirabawo sirabawo kyesittaza kiringa ewange bulenga tojja kusangawo kyesittaza ntojja kusangawo endege nasiraamukaayo netula shaadu
ne mwogera mwe abatamaina Katonda abatamaina ala kiki agamba ne bana abakayiga eddiini bana kati amasabo ge amajini go mafina bamukuletera gwe ddala ne baga nti asiramu se nokkiriza gwe naye nga wazze wali ebbali muwala mutabani wajja n'omukazi nga ye mama fiina totyamu omukazi omaima mafina wanno omuntu yenna yenna mu nsi munaafuga gwe batya gwe bawe ekitiibwa gwe batendereza alyo oyo ali waggulu Allah yeka mama fina talina manyi gasinga gakatonda talina buyinza businga bwakatonda mama fina bwasalawo ala nasalawo nagangalu yasalawo nakuzo mwezi nga 5 gwe 10 ogumu tola shahadu gende ekibuli yes nenjitola najitola nenga tenjitola rwabano bakajubi nzina ina jitola da njitola rwabakajubi n'omusilamu wawa oya okujja njaba basebe nibanyabo nzikiza no dini kubanga bukede erabibwa abantu banji mama fina okujjanja bakwe ajjanjaba mu buli mbera yona mu buli kizibu kyonna kyatakola kiri kimu zempewo zogama nti njagala ntereze rubale we waffe aterere amayembe njagala ontereze amayembe gange gaterere ne wankubadde nti nyizo kiraba nti nkisobola naye olwokuba kikontana ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisobola kikwatako mama fina buli ekikontana ne Allah tochikwatako ewange obujjanjabi bwange tebukyukanga tebukyukangako era tebuli waba ebbanga lyonna Katonda yanteekamu omukono guwonya okuvumula kubanga okujjanjaba olaba nga mmwe abamawulire olyinza okubanga munnamawulire mulungi nnyo naye nga omukisa mufu nga abantu tebamukkirizaamu mama fina yava mu lubuto lwa nnyina nabulime nga muvumuzi era nga mujjanjabi mama fina njagala kuvaayo vaayo nasiiba nnyo kubobadde tosiiba nnyo ali ekisibo kyaffe kizibu ebbanga lyonna nze mbadde nga sisiiba sijja kulimba naye nga nsiibulula nina omukyala omukadde nansumba ab'emityana mumanyi nansumba nuriyati namutwane nakola ne hijja omukadde oyo namusiima busiimi batabanyi bampangisizaawe waffe emityana kati nensiima omukadde ayina eddiini ng'aginsomesa nnyo ng'anjagala nnyo kayine mukoyera hijja n'agenda emekka nensawo nemugani nja kukusibulula buli mwaka mpaka lwe ndiva mu nsi muno kati gy'emyaka 10 nga nsibulula omukadde oyo kyokka wali abasiraamu abalina obusobozi abagamba mafina lwaki asiraamu kaatya naye ate ebyo obusiraamu bye bugamba okukola bo tebabikola buli kimu kyonna ekibanga kiisiŋŋanya n'obuyisiraamu okikola mbadde nkikola kubanga nze yali mukwano gwange mikwano gyange abasinga bonna basiraamu oseeka muzaata best friend wange nyonyonyo supreme mufti Zubairi Kayongo yalinga gye wakanga gye netuya nekyemisana tatya tatya byoko mwebibye mutabye mwebyamwe atenze njagala mubitye mfune obutamanyirwa nyato oba akajja abantu bamanyira mbaina akajanja ako niyo mtu wakulaba mu nakulamu olujini jini afuna bwakutya tukomeo mama fina ensonga nzo tuzitegedde bulungi ayagala mama fina ndozo tegedde bulungi oyo omukyalo Muvumuzi. Mumanyi. Mumanyi. Mandwa suwa rubani. Gwebe biwewe bikutawanya gasiyo ya kutawanya gajini. Bankozesa. Omuntu yenna mugamba nti soko otambule. Otuke olemwe. Uwunzikire wa mama fina. Wa mama fina punzikiro. Wanebulenga wa mitiana. Ebulenga kukobiri kumitiana road. Buli muntu yenna manyi wa mama fina wakolera. Bulenga kubiri mitiana. Otyo. Gwe tambula ozungo boli bulaya, oboli wa oboli na basawo bobo. Nebo wira no gamanti ntambudde nkoi. Kwa mama fina ya kulira basawo. Kyo tuwachi waga. Tambula nyi kuba kimanyi sagala tugende yo. Nti bwobanga gwo mutambula ko musawo. Ekiri mugwanga kya bufere bwa basawo. Nti ojja kweka ngo batambula ko ngatoteridde. Ekiri tira omuntu obutatirira. Kyenja kala ngamba abantu no bujja njo bogambo bwa basawo. Buli musawo ina ne kiyatendeke bwanti ayino chikola ne kyatakola. Kati abantu batambudde mu basawo kyetedde n'okusaddaaka ogwo mulama gwe tugenda okugendako olw'ensonga nti ali mu bbanga mu kkanisa talina buddukiro ku muzikiti talina buddukiro ne musawo talina buki abantu bali mu bbanga banoonya kiki tulagewa so n'olwekyo ng'okyanoonya tulagewa okugenda ew'omusawo nga tomutegeddeeko mayitire gaako bw'oyite wa mafina n'omubuuza kubanga nze siba nabudde nnyo nti njagala nnyo abalwadde abayitirize nnyo. Kyemba nnyo mbuza buli lunaku obeerayo. Nzijanjaba lwa Sande lwokka.
ntandika okujjanjaba abalwadde bange saawa 11 mwezi okumakya. 11 nga batuuse. Otyo era basula mu bitundu awo kumpi awo nali ngamba Suza mukulu Kayihura n'angamba ky'onaatuuka kujja kiraba ebiseera bya bomu bwe battiranga awo abasiraamu. Nembawoni nga kati omuntu ave wala abave wala mbale wa busiya wa basula afuna buloji awo omuntu nafuna kaloji 10 nga atuuse 11 nemba jjanjaba essaawa 7 zennyini mba maliriza oba muliwo 10 oba muliwo 2 mwabafisse mulinda lulala okujjanjaba kwe kuba komia wate mpaka lwa sande oluddako ebulenga ku kobiri ebulenga ku kobiri oba mafina kabo wa boda boda kabo wa takisi kabo wa nenga lugudo lwa mitiana bonna bamanyiwo lwa sande ruka mama fina tuveyeyo kati byunga tutandisigidawo ettemu lyasookera mu ebyo abantu abali mu layini yammwe betuyita abasamize abaki si y'ensonga ettemu lisusse ettemu mu kusukka omuntu ojja n'omukuba luyi najja n'ejjambiya n'akutema omuntu nga bwe natandise ng'owulira omuntu atuuka ku levo nga kati nga gube wafumbirwa haji seeka waffe nemusowaganamu katono n'ofumba olwegi n'owulira buwulizi yakubye essimu n'olaba ka meseji ka WhatsApp n'omuteeka n'ejjambiya oluggulawo bw'oti ffe mbi tumufiira awo we tuli abantu mandwa ze zibalinnye abantu ddiini yeweddewo ddiini yennyingi gwe nga maama Fina obiraba otya abantu bayize bayina emitima emikyamu abantu b'ekyayi abantu b'ekyayi Uganda ejjuddemu balumira mwoyo sirina kutegeera Uganda yonna kati erimu abantu be bayita balumira mwoyo omuntu okubeera alumira mwoyo kye ki kwe kuba nti takyalina wali osanzeko omuntu naga nti nze nsi nagivaako nze nafa naye ng'ayogera naye ng'akulaga nti ensi yakola ki yagivaako era yafa era n'akulaga ne Katonda yamwerabira nanga nze ne Katonda yanneerabira omuntu bw'atyo oba omusobidde nti agenda kukola ki abantu tuli mu Uganda ey'omuntu akeera ku makya n'atambula niyeyogeza okuva ekajjansi ng'atambuza bigere mpaka mu kibuga wakati ajayogera engero bwakolima bwagere engero naye nga n'ekiro teyafunye empeke ya tulo kubanga wakati baalidde abantu b'ekyayi tuli mu nsi ng'omuntu yafubutuka e Masaka ng'ajja e Kampala ng'asuubira nti ekinene ennyo nja kubanga mutabanyi wa gundi wa Nudini emyaka ebiri nja kubanga gawadde nga nguze benzi n'atuuka mu Kampala n'asiraniyamu okumala emyaka 10 ng'asula wali bwayise mu mwala n'ava kaleerwe n'agenda ludda alumba mwala ku mwala n'atuuka ekiseera n'anoonya kiki ennyinza okukola ekisobola okunfuula ow'ettutumu okwenkana maama Fina kifeesi kanfuuke kifeesi kifeesi amufuuse naye ng'agenza amuwoomingira amwesondera tuli mu nsi n'oludiini ekeera ku makya amwesondera yeekyawa bw'alaba omusajja amuyiseeko n'emmotoka awulira obusungu bw'ayita ku bantu abali ku mwenge abanywa abalina ku ssente awulira obusungu otyo awulira mikwano gyamuga nti anti omanyi ky'oba olina okukola ky'olina okukola nti tugendayo bwe nakulabye ne tubateega tukola bwetu ne bwetu ne bwetu Nudini ombuuzizza tuli mu nsi ey'abantu abakeera ku makya Nudini no omuntu n'afumbirwa omuntu n'abeera naye emyaka 2 naye nga si yalina okubayira bba kati emmotoka eyo girali baagikuba amasasi nekisangibwa nga nnyinimuyo yafudde nebamuteekaawo n'ekigenda okuzuulibwa ng'emmotoka yakubiddwa emipiira gyonna kwe kumanya nti baasooka mukola ky olwagi bamusuula olwagi bamusuula eyiggwanga bwe tukola ki bwe butemu obwo bwe tulimu bwe butemu gye tulade gye n'agenzizi limited zezizimu kadi ezasangibwa kizito baani abwe naye ojja genda okwekanga nti era okunoonyereza kwabwe kujja genda okwekanga nga bw'osanga olwaleero nti baamutemudde naye baamutemudde baamuggyeko okutu baamusaddaase nga kyogerebwawo nti baamukoze ki baamusaddaase senga oyo gwe baatemudde aida ezo ziraba byonna singa oli yalabuka n'amusalako okutu nti yasaddakibwa basamize
ngabo bamutta ne balekaawo ne batamutema ku kantu nakamu nti banne bamutimayo olw'essente bade bagala mu bakomotoka kati bamusse awaba yatiddwa butibu otyo teyasaddaakiddwa naye singa oli yamukulamu olwala singa mukulamu kapati akolwala akolwala babadde baagala kulwala naye ng'ojjagenda okwekanga nti ebitundu atiristi 75 abantu abatemula abantu baba temula butemuzi mu bugenderevu nga temuli kusaddaaka nga temuli jembe temuli kubanga tewali wano bassebo ne bannyabo nga bwemundaba ku kamera bugagga bwonna budiringa kukuyiwa musaayi gwa muntu maama fiini mpewo zikulinnye nkulaba maama fiini akyogala sigaye nti zikulinnye nabaziba kwesiri mu byafaayo kyogamba teriwe ensobola kutta muntu ng'obugagga bungamba kunona kintu bwembuwa ku musaayi zenyeze kufa bugagga senga butuuka muleve kugamba nti tuwe omusaayi omanya ekyo kitambo kiba kisi kyabantu eba simpewo kitambo teri bugagga n'oludiini nkubuulira maama fiina mu Afrika yonna tukuŋŋaana abakulembeze b'abasawo okunnyonnyola biki ebiri mu mbeera mu bantu be mukulembera kubanga ne namawanga kubanga weggana musiraamu nnyo sheikh mukulu nnyo naye tukuŋŋaana okulaba ddala omuntu ayinza kukolwa atya obumanyi mweno muli bamanyi muki mweno muli bamanyi muki naye mu mbeera yonna mu Afrika yonna tulina kalica ez'enjawulo kalica zonna temuli eddiiri nga kuyiwa musaayi wadde nga si Uganda mawanga gonna bugakunga temuli ekkirizibwa kuyiwa musaayi kubanze buli musawo yenna mu Afrika wano omumanyi omutegeevu mumanyi ndikuleveeyo teri yali agambye kunti naye bannange ekintu kiganye okujjako ekintu okukwata omuntu nekikuyuza kati nga bwona akwatibwa ejjiini nga likutte wanungwa mu bulago onuunemu omusaayi ng'enkola y'edda eziri mu Quran eziri mu Bayibuli nti edda okusaddaka kwakolanga ki kwaliwo ndowooza Ibulayimu ye yali awaayo omwana oba yali awaayo mutabani we nekikomaawo ali naye teyamusaddaaka era naye teyamusaddaaka olwateekako bw'ati olwaleero bw'okwata omuntu ogambe nti omusaddaase gw'aba asemberayo ddala ekikolimo n'okwavuwalira ddala kuba omusaayi gunaazaawo buli kyabugagga kyonna ne kitwala naye abasajja nga bagaggawadde babatuma lwaki gwoloza bagaggawala lwaki engaggawala y'abagagga bano be mugamba bagaggawadde be balowooza aba bagagga nga basaddaase anti babatuuma nedda n'udiini babatuuma mutuula mutudde mumaliriza sola yammwe ne mutandika okusoma abagagga era ne mutandika okusoma gundi yafuna ssente mu ngeri ki maama fiini yafuna sente yava ekyabazaala wali wakyakusatu kyakutaanu talina nakikitu kyamanyi yafuna atya ssente mubbi ekiva mu bubbi nti nedda olimaze ebbanga yali 12 ndowooza mwali 12 bankubako mu mawulire nga nzika wansi mu nnyanja wagalaba ne baga nti ndeeta nzija ssente wansi ssente azijja mu nnyanja kati bwe ntuuka ku nnyanja oba yakiyindi nga nga mwere nze mpitewo none ssente muntu ki atalina magezi atalina bwongo ayinza okuyimirawo n'ogamba nti bw'ogenda ekiyindi oyera nnyanja gwe n'oggyayo ssente singa omuntu ayagala ssente ennyanja newankubadde eganya okuvaawo tajja ebbikamu ng'amanyi nti ziri wansi ku bantu bannayuganda abanoonya ssente ku mitima gye balina singa omuntu asaddaaka omuntu n'afuna obugagga omuntu yandizadde nga kubanza embeera gyengabira obuyambi kuba nina ennaku y'okuyamba obuyambi abo olina agamba alhamdulillah allah yampa abaana n'abanange 15 n'ekyokubaliisa sikirina n'olaba obwana okiraba omuntu yandizadde nga yakaana kalipeeya naga nti akaana kano kamu kankaweyo ku lwa banne waako banuliya ati basobole okukola ki okusoma okuba obulungi n'akawaayo omukazi wafuna obutereweza emyezi 9 n'alugjamu omukazi wazaayira omwana n'amutuusa myezi 3 n'amusuulawo kiri kye kyandimulemye teri butemu budiringa kufuna bugagga naye ekireese embeera yonna gye nkugambye nti be bannayuganda okwetuuma n'udiini bannayuganda balina engeri gye beetuumamu ne bagalantingawo eyo ensonga nti ensonga gye babagambye ddala bagiri kati olwaleero bannayuganda balina ebibooziboozi nti olwaleero ekiboozi bwe kinyumizibwa ku bukedde ate ojja kisanga mu tawuni ate oddako kisanga e Masaka
Mwuloza nudini ya funata sente. Nudini ya ina majini. Ya geni Nigeria wani. Wageni wa mafina. Na muwa majini. Na muwa majini. Ago katigega mgaga waziza. Ndiye? Ndiye. Olimba. Ndiye nudini ulumu afuka. Munanga yunu mkazo. Mkazo watuka saa mkaga nga mgamba wati. Benyu mizabavu. Naba gambi. Aba kera kumachemba. Abavu nga bamara. Otyo. Eye mbozi ngegenda kena masuba. Ngegenda kena masuba. Ngevena masuba. Wena masuba anga jinyumi ya kumo. Otyo. Ngeranda. Baba gendo kuzika. Otyo. Ngekasuka. Iyo chotera. Echiva mge fuluma kumpeu. Ngabaye gufulu umulamua. Kati ona sime mpale mumoyo gwe nagambe atayagala kukola. Agendo kuira nti liyobu gago bujobu zibwe butingo saze muntu. Nusarubu saze muntu. Yayavu wala tacha aina pulani, tacha aina chi, aluza ria subiro kugaga wa ira mkampala, obugaga bumulemye, akera kumacha agende wa msawo, obusente olusa atunze na takari ya chitawe, olusa atunze takari ya nyina, olusa ina guabati sizaka yoweze sente mubanka, amgame mpa sente, agenze wa msawo yera nze kuledi yo, nze dokita zumba zumba, monsonyi wakuve Tanzania, balade bangi, mbade mbona abona nyo nabakole debulanchi wane, chibidi gangu, nga agenda wa msawo, nga mga jajja chino na chino, nga mga gaga bubono, sente zizino zaba jajja abo zirabe, osoba kufuna milioni nga 10 oba 5 njinja kusobola nnya tigendo zirete bo zireta aganti sente zino zibulamu okutabula lete bidi bo lete bidi nga ganedda sente zino waliwo muzimu gwa jajjawo nagadde gwagambi nti sente zijja kubana na mirembe we wolo musanvu ogendo kulanga oli milioni 10 nezo 15 ngo musawa kugama ati munnange binsobedde kuba jajjawo ate bagambi nti tufuna omusayi. Nzombi zombi owe Tanzania kugamba muvubuka mutobe banirana baba ale mwabebwa ayise. Bachface. Beba koze bubulanchi muno bwa masaba obutawanya abantu. Anonya bwako. Anonya kulemese. 15 zwa mwa dalina bwa kugamba. Anonya kumale mwa amanyo de wotu logambe mushara wonti munnange banzi bye bikakanye. Aba kyali yao ngodda no muto mukikapu. Ngokuto mutwe. Ngo gukute boti namanyi nyo lwa boda boda omuliko mga yangu wajaja nate rokuvao yangu wajaja mama fine Sophia Namutebi yes, tugenda ku mulamu tuli mu program akabbe kano nyina Sophia Namutebi amanyidwa nga mama fine waliye gulenga ku Kobil wabera wakolere minimo je aina na maduka ago mu kyala mmanyi bulungi nyose jja munyonyo na tugenda ku mulamu katono tukomewo tova ku kabbinkano olamu lawo gonyumi